tugenda mu kifaananyi ekinene ekifaananyi ekinene. King Saha alina omuyimbi essaawa zino ali mu kutandika kaliya ye gwe bayita Winnie wa Mami, gwayamba okubeera nti no kaliya ye agitandikako agikoleeza, amuyamba here and there, finances, professional help n'ebirala. Muyimbi we obuteekweka, muyimbi wa King Saha essaawa zino Winnie wa Mami. Then Sefco ng'abantu bwe tumumanyi ye mwogezi, engeri gy'ayogeramu yevaalinga nti yes ye wakuyisaamu ggaali kyakoledde emyaka nga 3-4. That is him. But then what he does is wrong. Okitegeera singa omuntu abeera nga Shalom wembanga nze Winnie wa Mami nga nkunyizizza, jangu oyogere kyenkunyizizza. Totekamu statements ate zinnafuya zinnengeza zinvuma. Teri muntu alina right kuvuma muntu munne, loge mazima. So tulina okuddeko mu statements Sefco zabadde nga aleetera Winnie wa Mami zibadde mu mbeera ki kituufu, zibadde zivuma oba zibadde nga fair comments. Kati fe abali muno mulimu guno aba naddala we self-regulate, nimba nina obuzibu n'omuyimbi, I can do a fair comment. So ogamba tomanyi kuyimba kibi, it is a fair comment. Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala, bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Kinyuma nnyo ennaku zino nkuvaako wooli n'ogenda ebweru n'okyusa ku bulamu. Kati wulira ekipya, tuleese Friends Road Trip tu Zanzibar. Tutambula mu kikoosi okuva wano ne tugenda e Zanzibar mu baasi okuva nga 12 okutuusa 19 Julayi, ennaku 8. Kwolwo lwe tusimbula e Kampala tujja kuba n'akasiki e Kampala, ate bwe tutuuka e Dar es Salaam tuwumulemu lumu. Olwo ne tukola white party nga tuli ku boat cruise. Olwo ne tukkirira e Zanzibar. Singo $2.5 ate kapo $2,400 okutambula, okusula, ebyokulya byonna biri ku sente z'osasula. Olwo tuli Zanzibar n'olaba Stone City Zanzibar, Nakupenda Island, Prison Island, okuwuga mu Liyanja Indian Ocean, osula mu hoteli gye weetaaga. Ebintu byakutakala kulya ku sente. Booking akati tukomanga 10 June. Okuwandiisa abantu noti 788-4255 oba WhatsApp noti 783-145-226 oba jangu ku office zaffe wano ku Namirembe bus terminal ku Bitaara. Okulya sente si kulya mwana, tewali kye tulijja mu nsi muno, mujje tulye ku sente zaffe. Tambula mu Friends Road Trip ogenda olye ku bulamu e Zanzibar. Abantu bangi bo balowooza mu ddagala lyaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala ggumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batya okutubuuza teminayo nakyo family planning. Ku Biva Organic tugukozesa, omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa. Ate enkozesa yaagwo nnyangu, oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala ggumba ate nga yeesigika, omuntu etajja kuleetera side effect. Era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa, ni muti ono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system, ate mbofu n'ebizimba ate ozibikira enseke, ate akuyamba n'okukelenzinga woyagala okuddiramu okuconcevinga tekikutwalya na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide. Kati gwe munaffe abadde teekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munakyo therapies osobola okukozesa ebintu ebibwa. Nagamba buli show ya ntambi yonna otekamu obulanga aba sponsor bwe otekamu logo yani squeeze back wakateekamu yakwa squeeze back kati okola squeeze back ojojiwa ntambi okasala entambi okamuwa akalaga abagaggabe oyo kamusala sabayivingira kubaga ekyo twakikola ssebo nana aboze entebe bebaboze entebe zange tugamba mpeyo offer aba H&K Cleaning Solutions mbage bampeyo offer bagenda kuwa offer bajje bakulongoseze sofa sets bakulongoseze gundi carpet ennyumba yonna bajje waggulu ku mategula bonza n'amayinja bagoleza ddala. Yes, bagoleza ddala era ngenda bayita ku Kevin abawuzama amategula ago. So obeera ng'olyeyo wowo oba oyina maka
oba oyina business oba mabaalo babichinga kuyoyota kwoza kutukuza bannaffe aba H&K Pro Cleaning Solutions namba esimu kweriawo basangibwa emukono gyebali ne side zeno gundi gyebali Nyanama Kabowa eyo gyebali so namba zesimu zezo babayita ba H&K era gisome waliwo atalaba yes H&K Pro Cleaning Solutions enamba eri 0752 0752 ne 0706 H&K Pro Cleaning Solutions kuyoyota amaka ne gaddawo bulungi nnyo n'ebifo ebirala byonna nga byetaaga okubanga biyoyotebwa bannaffe abo sebo. Welcome to Shalom 256. It's happening with Tugamba. Kaswe Tugamba is happening ngomanya oli ku Shalom 256 akagamba mwaka ikawya saw is happening. Naba nasha ashan media katekawo nnyo. Asha ni nsajja affe ne cuts ne ma. Nanga yanchazao. Agamba kale singa nasigale waka. Asha ni media agamba Asha tujja mutwala ku sawa. Abantu tebatulaba. Bajja balaba. Tebalaba bintu bino. Bajja laba. Musajja afuna obulango wa South Africa Starlink. Gwe tawa interview nga tuli kumwe ku Spice Dana on what dreads. Spy Hunter, mta Spy Hunter. Ojikira mvuka nga tuva Spice Dana press. Ewa Kingsa press conference. Yatwa 5 views. Yatwa 5 views in 5 months. Bamwadde obulango. Abachi. Aba YouTube AdSense yakola Zaira baby. Afuna yo nozanga mmeka buli. Expected $0.001. YouTube ejira mugambo why? Yeah, twisonywa mukono. Please don't forget to subscribe gwa naba. Please subscribe. Kebera mwanya chikisinga aba video tutuzina video. Lete mna subscribing abasinga ngabanyaga not subscribe. You subscribe kuwa mawulire ne story embozi ezinyuma embozi eziyigiriza mind provoking buli ntajwa bitwa nalwa kuna buli ntajwa mind provoking mind provoking then atoina abalala abanyumya stories bananga abantu bamuze mwasubwa abalala ebintu bye bayisemo ebizibu bayisemo ebiyitirivu ennyo agajifura chanaku ne koni nalugwa era koni sawa yonna najja gamba Shalom right mpa royalties chanaku wange Grace nakalema nakimera bali bandoga chaga sina wensula kirevaje niye kokola smile bamayani smile tutambuliddawe naye nga bambi ennaku eri mu ndongo yambi ye Grace nakimera yalaba omusota gutya chagwe twano bwe negumwambala omusota wali comments n'agamba lwaki agana ono kabaka wegundi kabaka tebamugana bwe bapepeyanga yamuga mumbozo yabikugambyeko tali ogedde okusambuza tukakuda mtu mukole ko interview ajja be clarifying nalo ya comment nze mbwa akiki aboki akiki yagana baga tojja gendo okyosanga yali mukulu mukulu yali akyali mvubuka muto bane aba subscribing mu soka notification bell akadako na konya kito kayo konna bwe kati okafuna leo je bikansubira nkutte bulungi nne je bya nwana asikulwana ate nageza nako ageza sali mubi oli muddugavu ngina ade ku frame yawo mukazi nanga Shalom you come nandaba Shalom, I want to tell you something. In your life, you're tall. In real life, you're tall. In real life, I'm tall. I don't know. Why do I look short in camera? Oh, natukwata. Chirabika. Batukwata obubi. So, and second mass and said happy celebrative. When you're celebrating Alpha Times. Yakoze. I don't know any BS. Yega sekaso. Korachi. Bamujja ku Galaxy. Na yo TV no kutte ebitono. Ayo TV no kutte ebitono. Okusanga ngo olina wooli okutta ekintu. Acha kabakansa kwagala kuttira ddala. Kye bakola balwerukwe. NBS NBS eringa mani. Twogera amazima. NBS yakola kingo je kukafuko. Tewali kye yankola njogera as. Lwaki obalwana? Asikulwana nkubulira amazima. Nkubulira example z'ebikono. Nga Kalera avaayo. Kalera yavaludda. Kalera ijo yakoze program kinayogera kuki Tuleta TV personalities ngogamba Kalera naye uno mulese mazima nawe Kalera akola kalata kwa kusanyuka waliwo okukola nti okola kusanyuka nga address ne tugamba nti yes tuli mu kudiscuss nga TV media personalities can you bring the name Kalera anywhere like to be realistic but you can bring it in comedy. That is the difference. Kalera is a TV presenter bana program yenya vibe and
Yes. Ne senga Nantumi. Bonna mu getto go gonna. No impact. Zero. Nze nkubuulira. Nono webinyanya. Owe chimpukunyu. Ogundi yani. Bamitani onakolanga Suna Ben. Yani oyo gije bigwabiraba. Ndozo kitegedde. Okiraba waliwo oyo omusajja omukulu akolanga Suna Ben byakola. Pro. Muteesa Pro. Abo bagatta omugetta naga kati mutubatiddawo. Baba gatta kakotaawo. Tuba tugiddawo. Ate baba tugiddawo. Kuzira. Sanyuka is one of the TV ezira mu. Ya erinnya ino dikyusa from Sanyuka Chanako. Sanyuka is doing well. No game as Sanyuka ekola bulungi. No ekola bulungi. Mpayo shame singo kunya. Sanyuka. Singo kunya. Ndaba Sabira bonita. Kanywe na Taxi. Music taxi yo mukunja. Bakusamu mpaka samuna. Mukaga mpaka musamu. Esawa nga abantu balacha misana. Nabera ne yakalera. Eya anteireyo. Jigenze kicha. Nze kati nza kubulizaga Katonda mugumu. Nti mulimu abantu abamukirenga mu mupiira. Oli asobola ogamba okusula Arsenal kati Ferguson yagala okusula Arsenal kan Giovanni Pass. Van Persie yakola ewaffe. Ne mulimu abantu abamu naga kangule ndeete eno nga tana kyagenda kukola is a surplus requirement ne eri nafu yeyo. Kati omukulu kyakola oyo akasozi. Galaxy badde yimiriddeko oyo mwana Alpha Times. Yomuko yabadde yimiriddeko empaji Alpha Times DJ Nimuro. Woshabayi Galaxy eyo mu nabadde nkebera Ipsos. Yeba ge basirikeko. Banna abawagizi ba Arsenal. Abawagizi ba Arsenal tuli mukola Hilary. Bane sifa ku Arsenal badia. Manabo ge matono. Sifa Ashraf Hakimi. Ensi yonna eri happy. Sose Fabio Ruiz. Mukakane. Abamba de gamba. Nabadde nkebera Ipsos nga Galaxy TV. Eri mu kwa outrunning stations zimwe ziri awo. Galaxy? Yes. I think because it is urban based. Wala ba Galaxy. Webali Galaxy TV badde bagiraba. Aba program ennungi ez'abavubuka. Kati yo radio ya heating. Galaxy ya man. Ate okumanya omusajja yalina omutima omubi. Oyo wakasozi. Era yakupa concept ya Galaxy n'akola radio. Olaba the setup. Nza kubuulira the programming. Ate ngamba kyali agala okukola. Ngagala jalwanise Galaxy radio yakabi nnyo. Nanti kugamba tinoli yayoza concept Galaxy mu abani simanyi audio visual byagana nabiyeta nebikola ki project ne Galaxy timu I give them credit yazimba personality bayo yes. Mutenda abakozi bangi ena Rogers Otis DJ Nimrod waliwo nagala olupatwa Sankalamani none go batsa program wa Dreads Dito Jo ena present anga mukaga yes. But the impact ezimbi kani Alpha naye yali muzimbi Alpha by the way Alpha has been doing very very tremendously well kati yo mukulu ayagala bikolerere kagala kuzimba babe cannot and that is very bad for media NTV yakimulangirako it is very very bad for media you have to reach a time nga togenda gulanga olina ku building ababo because academy you can't have money all the time you can't have money all the time unless when ngokolera mu birala there are fraudulent processes that bakolera central rumo abamukoza money laundering yes but I'm not trying to say it in a ebyo but then you can't make it a habit when ngogenda kufuna bamakwi okitegeera ofuna bamakwi no baleta kati because tudda mu business no gamba nti output ne input okansiza omusajja akwasaziza mu contract eri abakati babi ne bano basasira nti jibali eyo wadde amanya baba bagayina naye olumusente zibantono so eyo deal weja kiba kizibo jigana alabanga ansava yes but career wise kiba career refa it is suicidal abasinga bonna abagenza awo rape huyo yakola emezi doza jalinganga 8 nga takozemu nakumbale eno wiki watabeera olubuto eri weekend ala abali ku baby shower eri weekend ala abera alina abana bayagala okutwala mu America sente nazitwala amaliriza ku mpewa ze kondoze muni nga 12 mu mwaka eyo kali yaye negende saba zidali mu gwanga lya America okitegeera and so are others olaba nti kali yaje bali neeri so ono ye kyaba blinding sa sente mbusika sente wekali emyezi omukaga ebisoka ayo manya ogenda kola myezi mukaga oliakamanye nga koza ne web and before you know nga zilishafo zitandise kwa bichi Zahara toto kati Zahara ramujano ku Spark ne Anatalia omukasera yabagira Zahara walinga olaba oyajja wanira na abasitulamu but we byaggwera nga omukyalo omulungi ngoyo ne president nga batandisa musenza kati ejjogo litandise bikoze bitya yana engiri gyavayo wagira mu lift yali mu lift na bang nga ali frustrated paka oyafuna Solense wala wafunira emirembe
bwe buzibu wogenda mu ttiimu nga Real Madrid eno obadde wakabi obadde ogusamba omumansa n'ofunyira muri bwoti n'okona ekirungi ssente bafuna kyekirungi because I believe bambya abawe ekisava but then olumu tutuuka wakati naga come for negotiations endala and before you know nga batandise okugiraagiro ate nga tokyadde eno mabega wavaayo kati yo ebyaddala yo media company y'amaanyi kati wobeera ng'ovudde eno oba omazeeyo obumazi tonasooka genderawo kati woba omazeeyo wofuna ebizibu nnyonyi bweru toyinza gamba nti ovudde ku NBS for example n'ogende omugezigezi oba n'ogira eri ku 5th Street waliwo nabankubidde essimu ku leediyo emu y'Abakatuliki eri awo Nsambya babanja emyezi 6 abakozi bonna ajjudde enneema leediyo eri awo y'Abakatuliki Ensambya kye kyegambye naye nga Alpha nze mukongratulatinga nze mukwano gwange ate akola bulungi is good and is going to be a very good and addition. is aggressive. We banaamukozesa obulungi. Bagamusanga ku after 5. Kuba yes wasanyuka. After 5 ejjudde. Analysts nga balina bagenda okukwata ku mitwe because waliwo enteeseganya ezaaliwo nga baagala kuleeta DJ Lito. Yeah? After 5? Yes. Bano ba DJ omu yagende nga tacha blendinga mu audience ene y'abavubuka the urban akuze. Ani akuze tuka roja. Nga yetaga masse. Yetaga masse. DJ echo yali akuze. Nga yetaga masse. Nga yetaga Gabagenda kwa DJ. Balimba. Nedda DJ Lito. Nedda. DJ anga kati wano. Sajja azimbye ekintu kye bayithe nga twogera amazima. Oyo DJ etaaga masse. Bebataga NBS after 5 ne cuts. Ali aba. Otandika. Nedda. Awusuwa kitaawe. Nedda sijja chikrize. Nditimu. Yetaga masse. Bagamba katwetemu omuto. Boya DJ Lito. Oyogedde akantu ako badde sikategedde. Musajja. Eta nakula nnyo. Akuliridde. Masewa na musajja we batandika after 5 ne cuts anti balinganye Pepsi nga bali abiri ne cuts bambi wotandika tekitegeeza nti nawo maamiddewo osiwa nnyoko. So let's talk about Shadia yajenyize BBS. Yes, yekiri kitya is it a progressive very progressive one nti bukedde ekintu kyali buildings ngekyali under Kabushenga had monopolized this media game. Kabushenga nga buli kimu kitandikirawo era omuntu yali avugana Kabushenga yali Pastor Yiga na mugezigezi Kabushenga mugezi nnyo yali yetaga omuntu omugezigezi era sebo bagamba nti atakulekera tomulekera Kibuyaga simanyi akusuza eminyira something like that kati n'omugezigezi deewo n'abawambako prime time essaawa 4 omugezigezi ani Yiga n'abawambako prime time essaawa 4 Sunday nga alina kalondoozi ne bamukuba bakuba omusajja naye nga yali atandise okuba ng'aleeta ebyo bikyali simanyi kyolifatewerabidde program yali ekutte ejjukira market batapinga mu yeemu bana market audience yemu bukedde ne ABS omuntu ono alina ennaku omuvuzi wa boda mama nakalima akola mu katale because ebityo oyo omuprograminze otukubeera nga alaba station kati ne Yiga kye yali akoze eki yatapingiramu ddala kyobula abalina omuba ne bamujjawo yatwetera ne ku bikyalo ebinyalwana nga bisoma amawulire g'essaawa nga bekyuka bwekiti balinga bo balina agembobya agali gasa negwe Yiga ali mugezigezi okimanyi Yiga aleetanga ebwala nga talina community news anchors ayitayo ekiwala ekirungi akambalage ku bbina abalayi baffe aba ABS ejjako akawuwo ne tukyuka bwekiti kati eyo bukedde ssebo muganda wange 2010 wetandika 2 paka nga 2015 tukwata emyaka ng'egyo nga bukedde eri ku ndo ku audience oyo gwe nkugambe oyo aliro ku oyo nga tewali agivuganya paka ABS we byajjawo ne bitufunayo program 2-3 ne biyingirira omusajja webityo ne beno paka bukedde we yagira wet naga abananze gampedde bukedde saa zino gagigwa agakatona mu ggulu tolabanga omuntu w'abantu bikyaliyo simanyi omuntu anti program nga buli muntu agamba banengera kwa abantu kyenkugamba tiyalina programs ezo yalina programs nganya yalina muntu w'abantu yalina agataliko nfufu gonga tegavuganyizibwa niba ngamba ali script abulu nayo bino bango li mugezigezi ne webuuza omuntu nabeerawo nga kwata kamera nga bano bali mu kutandikira mu kuyomba ne balwana police got down tunala bagalun get bang yayogera atya tafutuki down asola bali mu bing yo mutaliswayo ateta ntacha bitegeera baba saho kwela ngala wadde
what baganya kuwa guard of honor Liverpool aba Arsenal kibayite na timu eyani agiroga tewali agiroga sakutumalize Shadia so Shadia awo yavudde it is abadde akola program ki ekyenca ataka kubukadde tu nakwanya siraje Shadia si akola ekyenca TV mbadde sigiraba nnyo nebadde ina segments olumu olugambo olumu bikoze ebitya kati nga bajja bamajja balvaawo mulimu ne musajja ngo Gaspaka kyakola Ashana Abuzi bamusamo negundi yabadde akolera ddala span ennene ng'abeerako bano bakuseguja be bajjamu n'olugambo kunyakankaga ku lugambo I know asiganya mu kuwandiika asiganya buli kimu akifunye olaba waliwo emyaka egyemu Shalom nze mulamusana ne kamera nga temunyumira I know olugambo olaba kati naffe wano kati ffe abasinze ekintu kispicinga ti zano okuleeta gossip lugambo kyabadde eno analyze critique yes but myaka nkaaga ng'olina sapule mu bulago ng'olese no nkubulira mazima myamro nkubulira mazima oba kitegeera kati Shadi yabadde akola awo naye nga weggambye nti bukedde nga yo yali yagwaki yali yagwa ekigo ebyaddala kasaka bushenga yagenda njagala ombulyako kati programu yaffe ya DJ Shiru bambe mukulike Kaisali bagitati snap owa Shiru kamuleke sona bench ali waffe ne Bruno Betty kuliko DJ Shiru Bruno Betty abasinga abakwano bange munansaasira segenda ba orange card naye nga ebyaddala bukeddeyo ebadde yagwa kya achoka BBS yafunyemu nnyo BBS yafunye omwana adya mu description y'abakozi abawala aba BBS simululu olutambula balusesa zinaku zibaza kakasa ezisooka weeks ebbiri essatu soka notekamu amaanyi anyesayima mulaba ali matayi tasobola ajja kuddeyo munoona ntuuyo saawa yonna onosooka noyagala okukakasa x twakola ndi wakabeere gyendi kati ekiwala kirungi nnyo Kishadya kirina omubiri ogwo ogw'abalabi ba BBS jukira bagimanyiza kati tosobola kuleeta namukasa ku BBS you cannot namukasa alina kukola ku Star TV munyanyegwa ne ku baba namukasa mukwano gwange tugenda kukola enca namukasa you cannot work on BBS bayina bano mibiri futi mukaaga tobalaba bona wera bawanva wagufu bayina emibiri si mumpi nnyo ata Black Sugar that's akola ku BBS positive BBS Black Sugar tayine dobozi ddungi oyo mwana yedobozi romera nakimugamba ku radio Black Sugar yedobozi Syria TV nina bali ya radio TV kakanya shaza commanding voice kino sikwogera bubi but I agree with you kati gosoma oli mukusoma mawuli nange nakimugamba bajja kugamba TV presentation oberanga oli muwala it is the face value ne woberanga output yo eri nga 30% but face yoberanga nnungi nga 80-90% ojja kusinga ono mbu content ina 70%. So vola ba no lwacho gundi baby waddaji ku BBS mamwa saa 5 ezekiro. Bayana mu amusamba bagana mwongere paka musambu gwa kiro. Okitegeera. Kati lwacho namwanje. Bajja mu musambu 8 gwe kiro. You're going to frustrate people because abantu abajja okulaba kati nga abasajja genda kuwa example ziza kubwidde amawulire tugabadde tugagoberere tugalabye mugamanyi kyakaka kya NTV mukwagala okubeera nga esitula amawulire gayage essaawa 3 NBS awo nonge yiye NTV ne bakulako Flavia Tumusiimi yagasomako ne mujja from eri ku Capital ngakola AM to PM that is radio ayine eddoboozi eddungi kalungi yamutwala Nairobi awo ne amegeza news anchoring okumala emyezi gyali egyo bamuwawula najja akatonda mugulunga sajja tutula ku TV wetu nga nebi ni straight nga twagala kulala Flavia nekana akantu ke kalina ka black akalungi eddoboozi lye ayina story ne baba best gent ba bet ya gas mbomula ba Flavia ngatugamba Kyamagero to Flavia agisome era Kyamagero tukwata muko naye nafuna accent yiga accent Kyamagero he didn't have an accent accent here Kyamagero tomujukira ku Galaxy Samuel za Galaxy bulletin we bring you dengane Uncle Chams Kyamagero omuntu wa wansi yali president w'abantu wa wansi kati NTV nefuna Flavia Tumusiimi
nemuleta aina those kissable lips ezo aina amasa amalungi agalogenjala genda kugamba kago nebwe tebaakulya breakfast kakati BBS byange leka tukole BBS mukwagala okujja okuyingira ku mpewaawo naye yagamba tugenda bakubisa abakyala nereta era mu nsi zonna shows ezisinga okubanga zitambula ng'ojozeegendereze zibeeza face card bakyala beauty okitegeera niyamuyiririzako n'omwami Simon mubamu ne karakita ngaeyo nti Simon ali fane n'omukokooterako anti yali tasobola kusituka nabeera awo bwati n'ayambala ebiwanvu bye neyeesirasiba eno n'atufera kakati mukolo John Sevena Kisori and Tans Choir atandike okay katuvako mbulango abali ku NTV tukomewo so ngeyo just kali character ate nga baludde nayo kubajukira bamujja ku WBS 2 be batandika NTV yao kati waliwo omuntu gemukuze naye nga ani akodi nalugwa kyannako ngaso amwejjako mu Eriksen Christian Eriksen taina mutima naye mutu wamwe mwotambula mwana wa kumugogo mwinotambula naye awo BBS negamba okuvuganya abasajja bano katulete ebyana yagenda bugezi mu film acting yagenda mu film industry negamba nabatanzi jangu nabatanzi mukujja mga nabatanzi tukulese wano okole nabatanzi naye budget yino cosmetics wali options abana bagenda kasalamu waliwo options bavumere mbwa aina yansanga ne frank nebe takumba busungu omukazi omulungi takumba busungu I know takumba busungu waliwo empiso waliwo pipa because katolagala lwa fitogenda ku facilitating nabatanzi agenda okuvaayo bwati waliwo kana akagambo ko Nigeria akaita batya that when she got money mkazi navayo nga kyekyo but that is natural by the way olumu obulungi kuba kwefaako nabatanzi by the way naturally mkazi mweru namulaba konze mu 2010 2009 stop it nkubulireo don't be irrelevant nabatanzi is fun to nga afana nga jebbi wafanana nga afana nga jebbi mwaka ki ngacha ina mutono ngasibye kana oya kafanya katambula ngali mukagundi kalwe gundi we yamukyaza lwamiti nganya kana kavi kasibye nabatanzi yalinganza kamera zali mbi si kamera nabatanzi yali mukyala mweru naye yeyongera okwefaako n'aleka bulungi yali mweru baba ati kati banokukokooterako ebiri byenjogedde so onabeera omukyala mulungi nnyo face card ogiraba abantu baba bajja kulaba ne baleeta anti Florence nampi jowente owente kikyala kirungi nnyo kino omubiri gwakyo mulungi nnyo kyeru ne baleeta kino omubiri olwo bali mu kukuba akuba zino zibukidde zaani bukedde ezina onegwa bieko ebintu bukete yalina mukazi mulungi mu biseera ebyo naye yatukubanga erina aggressive marketing tugamba mu face card bukete talina mukazi mulungi mu face card Sumaya muwonge yaliwa yakolanga ku muntu w'abantu sio Sumaya muwonge nabelawo n'emikolo n'embaga kali bali balungi Sharita visualize the hands of the beholder, and I don't want people to say that I'm body shaming people. Okay. No. So in terms nze kunze in my eyes of I'm the beer holder, I'm the beholder. Yaite bakubiraawo. TV yonge ina ba personalities nga kintu bakikwata ati Flavia wakwata mu luyimba lwo nanyenyamu akagulwati w'amaanyi ono mukyala Nabitengero wakwata mukanayo kyani gamba Fifi yasabe erinnya lyo nomala olosala buli njoge erinnya lyagamba mukazi ye Fiona Nabitengero ya Nabitengero lireke iye kade omuntu ngapita ntambinga nyega because you ntambi niye Nabitengero I swear upon the living do not miss to be called Nabitengero kati genda Fifi Nabitengero basi yakagwe ali musamu dawo no Shalom Sikulimba liko kila fane like Fiona Nabitengero versus no vision omusango gwa last year Fiona Nabitengero yeri nyali kataba edi ati Nabitengero ntungo oba Nabitengero nabi yeri nyali goza bujombera mujerega nzibuje mesiri nya yesu gwa kimusako Nabitengero mutuma abantu amanyi
media personality Fiona Nabitengero, also known as Fifi the Queen. Subhanallah. Fiona Nabitengero Sion. Yerinnya lya mukwano gwange abazadde nga bakucyayi erinnya noga kati zebidaayo waki so nga bo balina character nga Fifi the Queen watula mu program oba Flavia Namulindo agenda okujja kuba MP wa Gomba East watula mu program onene atukwata mu tegusuulwa tegusuulwa toli mwavu mutwe gwe mwavu kumbe nayo mutwe gwe gwali muki kati abo nabo nga balina characters ezo kati yobukedde netumanyiza bakazi beauty ne wabata ina content bulungi mu mutwe BBS rather ne wabata ina bulungi content mu mutwe ngolaba noga Tash Habi achakola ku BBS kwali roundabout ne kawunyemu ne Jackster ne bachira chi Habi Tash Habi kifana bulungi nnyo kito kinyankole okitegeera kati awo nga fetulaba kati nganze ntabyagala abakyala ba Western mbase ba ku Fifi ayani basi bakutash Habi awo nereta Happy Powers kisambi kinene bwe kiti alina kavuzize watula bwati ne Simon Ngogamba akole kikandabe kati wavao Happy baade balina okufuna someone afittinga description ya katiba kabwe their template kufuna Shadia wabuke Shadia nagana ya mukansa bagenda okumutuka keringa nensa swate badde nnungi kwegoba sente ntono NSSF jeko atebikoze bitya Nana Habo mouthwash abalumu amannyo nana gakuluma oli aludda lumu busaye byobyocha oba ebinyooga gasanyalala kwesa Nana Habo mouthwash gakwejjusa Nana musange mu supermarket drug shop zonna in fact Nana mwabali ebiriwe gwanga musange mu outlets ezireta ebintu ebivaako e Uganda tukoya abantu okutuumirira akamwanga Nana waali tuyita abantu ku mikolo mujje mulye ku nyama oli nagamba neze senya mumpe ku binyeebwa oba mumpe ntungo nasobola kubeera nga asika mu sito gwa nyama olwokuba nti amannyo ge gajejeera gamu gajjamu omusayi so mubeerenga mweyuna Nana Habo mouth namwe abali enkwatyo ne bagamba okama kaffe atukuza amanyi agawaiteninga so bwa zibiddo nakulwajjo King Saa yavuddeyo nawandika ngaita mbalo yabe nawandikira Sefko Ismail amanya ga Sefko yange Sefko gemanya kwe eri yaddala yes eri SEFUKO ndeka nawo abaje yalizunguwaza nasako si nenga Sefko Ismail kiyaga Hilary muleke yawandise ebbaluwa wano ogirinaawo njirina gisomera abantu our reference ne bawandikako wali bana abawamimbi advocates and solicitors simply kirabulana nabango basoloza nati dabango omuntu kirala to Ismail Sefko aka Dr. Sefko bategedde amanya ge bambi via TikTok handle ne bagiteekawo dear sir ensonga reference yes defamation in notice okwanona erinnya something like that we act for and on behalf of Mr. Mansour Semanda okulwa Mansour Semanda professionally known as King Saa mubyomwamanyikiddwa nga King Saa a celebrated and reputable musician our client ayina erinnya eddungi alanga bamanyi mu Uganda muyimbi on whose instructions we address you as follows. Tukulagiranga bwe kiri wammanga. It has come to our client's attention omuntu waffe akisegeddeko that on the 5th day of May 2025 nga 5 muzigo 2025 you published and disseminated a false, malicious and defamatory statement via your TikTok account. Wavaayo n'oyisiganya n'owasiganya ebyobulimba mutuko gwa TikTok where you alleged that our client damaged your motor vehicle in the make of Toyota Noah because of returning wagambira n'owanyuzibwa nti client ye King Saa yanona emmotoka yo Noah you beat you bagambani Sefko for the record just manyi mu Uganda for the record anyway at the material time of the alleged incident mu kaseera wayogerera ebyo ebyabeera by'emmotoka yo our client was out of the country. King Saa yali mu ggwanga. Was in Japan. Yali mu Japan. A fact that is verifiable through his travel records and multiple eyewitnesses. Agaliwo agasokerwa mu documents ezitambula ebiwandiiko by'okutambula. Your publication was therefore not recklessly false, but wayogera tebyali bya bulimba byokka wabula clearly made with malicious intent to damage our client's character. Ogenderedde okwonya erinnya ekitiibwa kya muntu waffe King Saa.
reputation and public image. Ekitiibwa kye mu bantu. Your statement, which has since been widely shared across social media platforms, has because tarnished our client's reputation in the public eye, caused immense emotional distress and embarrassment to our client, exposed our client to ridicule, contempt, and loss of professional opportunities. Bimulesa okumulengeza okumuyisaamu amaaso n'okubeera nti nno agenda kufiirwa emirimu oba yatandise dda n'okubeera nga afiirwa emirimu. Our instructions are to demand that you do the following within 7 days from the date of receipt. Lawyer ono wa Mimpi yagambye bw'ati lawyer. Pay Ugandan shillings 200 million as compensation for the damage caused to our country's million meka. Issue a formal public apology and the retraction of the defamatory statement with equal prominence on all platforms where the statement was shared, including your TikTok and any other social media handles. Ekirala mukulu Sefco cease and desist from making any further defamatory statements or insinuations against our client. Provide written confirmation of compliance with the above. In default of the same, our client is inclined to commence legal proceedings. Stand duly warned. Lyakamanye ngakoza n'owebwa. Fe aba Wamimbi advocates and solicitors kula client waffe King Sha. Now, this is something amanye emisango gya mirundi ebintu batuginnyonnyola wano. Waliwo civil, waliwo criminal. Now this is bagenze mu civil. Civil kwe gogendayo okubeera nti nno olwanirira civil rights zo zibeera zirinnyiddwa n'ekigendererwa ekyokukompensating omuntu oyo byabeera yonoonya. Sometimes ebisinga kye baba baluubiriramu omutango omunene gwe bateekako ku byobeera okoledde byoba okoze omuntu oyo. Then n'ekyokubiri okuba nti nno toddamu kukola bintu ebyo, because if anyone succeeds in this mu civil, bino byonna omuntu aba asobola obituukiriza. Naye kizibu nnyo emisango gya defamation okubeera nti no it's a one way traffic nga bino webiwandiikiddwa bino. Era in fact on record emisango gye nnaakasomako gigenze mu civil nga gikwatagana ku kulebula egyakawangulwako egiripotingiddwa gyo miyitirivu Kamaala naye egyakawangulwako gibadde giri between 2014 mpaka nga 2024 gibadde emisango nga 8. Daily Monitor ng'erinamu 2, waliwo gwe bagiwawaabira Pius Bigirimana yali akyali permanent secretary of ministry yali akyali permanent secretary of ministry of office of the prime minister. Then sawa zino is the permanent secretary of ministry erimu Norbert Mao justice judiciary. Awali bawandika article aba Daily Monitor nga bagamba nti yalina ssente empitirivu nnyo ze yabba ezaali zigenda okuyamba ku bantu b'Ekaramoja and something like that. Namuwandikako emitwe emiyitirivu nnyo ogwe yagusinga gwamala emyaka 6. Compensating wano mu suit yali asaba Daily Monitor I think yali 1.2 billion naye gye bakomekkereza bamusasula obukadde bwali 3. Ogwokubiri era Daily Monitor gwe mmanyiiko gwe gwa President Museveni. President Museveni mu 2021 bawandika article abadde irema I think 2020 bawandika article egamba nti President Museveni n'abandika click ke bafuna eddagala ya COVID era job at the expense of the front workers abali balina okubanga basoko kubanga balifuna. President Museveni ngayita mbalo yazibe aba K&K
kiwanuka yani Karugira kiwanuka forget bichabo ne bagenda ne bawabira Daily Monitor nagamba kibawandise president yes bichi biwe bitu Daily Monitor atenga yali yafuna amawulire okuva mu oba yali gundi Washington Post mu America nga yabikupya niyo nebirete no bichi bamaliza Daily Monitor yasudu kade wali bisatu nayo bakitambuliza nyo mu bisatu Daily Monitor mu bisatu Daily Monitor okuva ko okwetonda kati mangula isi kasekolerawo ensobi nga yetonderawo retractinga ne issuing apology naye wano mukusooka ababagamba because before intention eno kaseba ya kugira kaseberanga eso eze no retractingirawo no jjawo na bichi obeera ne upper hand wali mu court okugamba nti twali realizing ensobi za fene tugira damages zibeera minimum ziba ntono naye obuzibu okulemezaamu n'ogamba nze benawandiise embyesiga benayogedde embyesiga mbinako obujulizi tuproceedinga mu court kakati omusango omulaliro gw'okulebula yali New Vision eyo yalebula Fiona Nabitengeero negamba nti no yali amwekusiza ku bintu bya sipape ebyo ojjukira era omusango ogwo gwaggwa was it last year in Feb ne baliyirira Nabitengeero bukadde bwali oba 5 naye yali asabanga 3-4 ne yamuliyirira 5 nansindikirako emitwalo gyali oba 4 nabi waabwe namuwa ogwo musango nali ku side ya Fifi nga nzago bagirayo abantu ne babulya mugazi watwambi yawangula sente nampayo emitwalo 4 emala gwali gwa Red Pepper versus Queen of Toro Queen Mother ow'Toro best kamugisha yamuwandikako ngagamba nti bamusanze ne $1 million 5 ez'ekicupuli bikoze bitya mu ggwanga lya America kumbe ate yali London tugenda musango ne kubasinga n'emirala emitono gye giwangulwa bategiwa wabiddwa mingi mujemu kujiba wabiddwa eno yo intention tegunagenda mu court abantu sagala bakitwale bubi so zino letter of intention to sue loza buli mwezi wabayejja neziraba ku musana zibeera ntono kubanga ekiruubirirwa kiba kyakucekingamu ono naye abakimanyi waba agenzerera okuprovinga bibeera bingi mu musango gwa Stella Nyanzi oba agugoberera ne president versus the president Museveni ogujjukira ngamba gwali guli mu criminal bamusaba mukazi wattu nero ya Stella Nyanzi yagamba court asaba court yerite president mu court annyonnyole okunyiga kwe ko bagamba mbusimanyi banyeziza the bachitata of the president fountain of honor nedda banangeje bachita mu mateeka about the person of the president something like that ajanyonyola obunyevu bwe bukola butyalere gai n'abasiba akalipo mu magulu bwe bati ne court neeragira president akolechi ajje ate munaye kyalabikako ngaafunyera oyo omujagujagu Nyanzi yagwangula Nyanzi bamuta bulungi ebbanga esenga yali remanded but wano mu trial wano bwabalemerera okuggusa okitegeera so neguno omusango gwa Sefco tusoke tugudiringire mu mateeka then tugende mu biri ethica ebyaffe tuba tukyali mu mateeka wano King Saha ayina eddembe lyenga omuntu okwerwanako walabanga waliwo erinnya lye erifa kyo kiri constitution ekimuwa era tewabeera wabi shalom omuntu akulinyiridde n'ogamba waliwo enjogera egamba nti teweereganga na biyenje ng'olina dduumu kati this move for King Saha nungi ku ye ng'omuntu okuba nga alwanirira ekitiibwa kye singa kibeera kijolongeddwa mu mbeera eyo naye mu mateeka bingi byabalina okubeera nga akakasa court ebiyinza okumubeerera ebizibu for example wendabyeko wano tarnished our client's reputation in the public eye ekyo kimu ate kino kyo kisobola okubeera nga kituufu reputation yaabwe mu public eye kati kalugambe nga social media Sefco wavayo n'ateekayo video King Saha akubye emmotoka yange bantu bangi abayinza okunyigira Saha olw'ekikola ekyo lwaki yakikoze ku mwana omuto bikoze bityale lero yasuseewo so reputation y'omusajja ebeera efa mu bantu but then wano caused immense emotional distress and embarrassment to our client. Emotional distress we nakweta psychologist or psychiatrist. Okay, mu buddo wagambira wafunira emotional wagenda kokko ne bakibya ne bagamba you having that emotional distress. Tujipimira ludda wa kubanga walabike kokko ku mukutu ogumu nga toli very happy.
walabya ku TikTok live gayo sina byolika ate wogambira nti no muntu yabikutusizaako so nobeera nga olina okubeera nga proving ebyo. Exposed our client to ridicule, contempt and loss of professional. This ridicule kyo kituufu nti okebera ku video ya Sefco gye yateekayo comment section abantu nga bali mukuma King Saha abamu, so that is ridiculing the person. Oshegera naye wano loss of professional opportunities awo babeera tagali kubanga we wava kiri ekya compensation y'obukadde ebibiri because obukadde ebibiri wobutukirako oba any amount gyotuukako erina okubeera nga Shalom mu kukukosaako wabadde opportunities ezengeri ngeeyo eza sente ngeezo bazi cancellinga n'olwensonga eyo koti nsaba Shalom andiyirira obukadde 3 nabadde nina deal yengenda okustrikinga ne Airtel oba MTN nga tugenda kusayininga lwakuna naye ku lunaku olwa Monday ntambi n'alabikira ku mukutu gwa Shalom 256 inze masse DJ nanyirira ne basazaamu lwa ntambi byayogedde era twagenze mu meeting eyo bangambye tukumye opportunity eno because how are you going to prove that obo kitegeera nti bali bambukinga ko kati King Saha muyimbi bali bambukinga ko wano because your business jakola muyimbi na ye balance ko nali nsigazaayo samufuna olwa video eno Sefco yakoze ebyo kati obuzibu bera mu proving yes ku verify yes ne court yo ebisere ebisinga ebeyagala nnyo mufune compromise bola bisoka ne bagamba mugere mu settling out of court chebesinga okwagala ono ku acceptinga Sefco ente ebintu yabikola waba yabikola Sefco ye mu understanding ye naye because you know more benefit of the doubt tuuliza story ki eyiye if he has any proof whatsoever that ekyamutuukako kyonna it was because of King Saha yakiduumira waba ino obujulizi obwo proof ate proof eyo nge tosobola gidoutinga si bino mbu nawulidde Shalom yangambyeko bankubidde ku simu ne bangamba yali bounce awe yamugamba bounce owange yali bounce wa Sefco kafuka bounce wa King Saha yamugamba yamukubira simu namugamba eggali ejja kusalakaawo kakati mu court oyo yabeera agenda okujja kaguwa gwe Sefco kati gwe bamuleeta aba alina okulumiriza oba kitegeera kati nkutwala mugundi ingredients ezibeera mu bintu ng'ebyo and we believe tasobola kubeera nga niwe kibanga kyaliyo sigamba nti kyaliyo tasobola kubeera nga kati awo omujulizi ogwo obeera olina babeera bamaze okubeera nga bamuwewula awo Sefco tekaweddemu tagenda sasula bukadde 2 olw'ensonga talina bwagenda kuzijja n'olw'ensonga nti zisobola kuproving kikanti nno ziri magnitude ezaafiirizibwa naye byabeera asobola akolako ko wano nga balooya be gwe gumusse muve era mukkaanya mutuuka mu kukaaya ne kooti nayo neegamba owaayi byayinza okutuukako kwe kwetonda publicale ngono waasabye n'okwesonyiwa erinnya ly'omusajja then it is a win eri King Saha kuba kyetaaga King Saha si bukadde 2 kutereza linnya lino okuvaako but is it King Saha ye munyiivu kwanza nze nsoma comment ku page ya Sefco waliwo ebiyitiŋŋana why Sefco agamba nsumana ku King Saha era ndifanye ku kivu yatadde ne ka video anti kati wali kivu kyo naliyo anti wali naye waliwo omuntu omulala anti wali mbadde ndi ku mateeka nti Saha yawabidde incident eno y'okuba emmotoka ye okitegedde ekyo bwe tuba tukitadde ebbali nga kyo kyamateeka nti Saha ku mmotoka yagira bijja kuggwayo bityo nga wembyogedde ekyo nekivaawo netugenda mu kifaananyi ekinene ekifaananyi ekinene King Saha alina omuyimbi essaawa zino ali mu kutandika kariya ye gwe bayita Winnie wa Mami gwayamba okubeera nti no kariya ye agitandikako agikoleeza amuyamba here and there finances professional help n'ebirala muyimbi we obuteekweka muyimbi wa King Saha essaawa zino Winnie wa Mami then Sefco ng'abantu wetumumanyi ye mwogezi engeri gyayogeramu yevaalinga nti yes ye wakuyisaamu ggaali kyakoledde emyaka nga 3-4 that is him but then what he does is wrong okitegeera singa omuntu abeera nga Shalom wembanga nze Winnie wa Mami nga nkunyizizza jangu oyogere kyenkunyizizza don't totekamu statements ate zinnafuya zinnengeza zinvuma
teri muntu alina right kuvuma muntu munne boge mazima. So tulina okuddeko mu statements Sefco zabadde nga aleetera Winnie Wamami zibadde mu mbeera ki kituufu zibadde zivuma oba zibadde nga fair comments. Kati fe abali muno mulimu guno aba naddala we self-regulate nimba nina obuzibu n'omuyimbi I can do a fair comment. So ogamba tomanyi kuyimba kibi naye it is a fair comment. Naye singa ntandika okumugamba olinga kino ekidomola olinga akasanikira ka gundi olinga nga kino mama wa alinga nga kino okitegeera then atawo kiba kivudde mu fair comment then nekibeera mu personal attack and insults which Sefco has been uttering to Winnie Wamami which is very very wrong. Era Sefco namugamba namukula okusemna Sefco this road kukakanamu like you can't run away with murder all the time. Okitegeera ojja kufuna situation eyinza okubeera enkambwe naffe tuzifacinzeeko and I'm not trying to say that for us we are clean and olaba ne Daily Monitor kenyini yafunako obuzibu nga wenkunyumiriza oba Red Pepper. So anyone nga you are a critique anyone nga okozesa oyogera oba oli muwandiisi we are bound okusteppinga kutoza abantu abalala tetebajjaako ddembe lyabwe kutuwawaabira wabula mu kutuwawaabira awo tulina kuyigamu neŋŋamba wemansima tuse King Sahabwe nti kansite ku bigere oba okitegera waba nsonyiye oba bikoze ebitadde kansitemuko kuki ku bigere kubanga you won't run away with murder all the time. So buli obubaka bobwa Sefco if he desists n'akireka n'abaleka then embeera ejja kubeera because waliwo omuntu omu n'agamba nti bannange kankozese buli kimu kyenna tulabeko abantu n'agamba nti ambi nze genda kutunda buli kimu ekyange nja kufiirako nja kuvundira mu kkomera. You remember the situation ya muganda wa phone ono gayo muwanvu ono yali ku gaali ya Donzera ono gwe baasiba Cox Kibedi kyamutwaza mu kkomera okimanyi kugaana kwetondera mukyalo Donzera ono mulala yatwala Chameleon Juliet Zawedde nakubiranga Zawedde mga Zawedde you're portraying an image nti oli mukyala mulokole because ebitala kyobeera osiba omuntu waali nangamba atambi sirina buzibu naye singa neetondera naye singa muta nga tewaliwo mbeera yonna ajja kuddamu atandikidde naye kabeere ye nga yekimunyige yeetonde okitegeera. Kati ne wano bano balinganga abali mu gamba Sefco that is King Sir kulwa because King Sir works on behalf of Winnie Wamami. Yes, King Saha works on behalf of Winnie Wamami. Nti bannange ekimala kikola ki tuleke kibalinganga bamugamba kyekyekwese mwene ebbaluwa eyokuwawaabira King Saha works on behalf nga bano bawamimbi on behalf of King Saha. Now King Saha works on behalf of his client Winnie Wamami nti mukulu Sefco because tebasobola genda mu verbal artillery na Sefco ne bamalako naye Sefco mulala ndogera ku bantu abalala ku TikTok kwao Sefco y'omu kwabo ayo ba namba 1 namba 2 namba 3 tekasaaga ajja kwambala gomesa I like his character. I don't like his choice of words, but I like his character. Yes, Sefco mukwano gwange. I like your personality, but then the choice of words zino kubeeranga zikendeera mukko naddala ku bantu abamu n'obutaba kagendereza waliwo olumu oyinza oyisaamu omuntu eggaali nekibeera kyalumu ekyo n'okita naye akireka omuntu oyo. But when you come on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, then it becomes personal. So evoking emotions z'oli omuntu naye n'alabanga alina kubeeranga nsanafu eruma ekigere ekisajja negamba nsijja kifyo okitegeera wadde oginyigidde wano wansi kannume oba nfanfe kati embeera abasaha gye bakola ki gye balimu ne Winnie Wamami tebakasobola mu bigambo balina kukozesa amateeka galina engeri basobola okubeera nga gagogolamu omuntu and they have the influence because sahaye wabeera nga alina omuwala nga Winnie Wamami ajja kukola butaweera butassa mukka butassa mwoyo agambe nina oleeta Victoria eno nga Luis Enrique wa PSG. Mbajjukiza Biva Organic and Natural Health Products esangibwa Omengo opposite Masengere abasajja obudde bwampewo temukuba salute genda ofuneka wake up call ku Biva Organic. Yes, genda obuze Dr. Richard Senjobe mna njagala kunkolako yekenyini ate in fact Shalom katono nti wera ngoli musajja oba ngoli mukyala funamuko ku session ne Dr. Senjobe because ye kirungi endwadde zonna ezisinga yazikuguka ate yabisoma bulungi nnyo so ng'ovudde ku zino endwadde zino ezitukwata wano kusema
okuba ye mukugu nnyo ate abasajja kati fe bakuliridde watusumbuwa prostate okufuka kati namukwano gwange mutyabo nakola ne kasuku okufuka kumusumbuwa omusolo pay yana musindise mu biva bambi Ronnie ye itasola kubanga wala Kilimanjaro ne mutwale wa biva ne nabiranga ukapko nabiranga mukola ko namwe abakyala nga muyina obuzibu mu nsekeza zibikira webityo obukyala bubadde butya awo wonna Dr. Senjobe akuyambya ddala okubeera nga akugogola n'akujjanjaba ng'akozesa obutonde bannange dokita oyo mulungi nnyo nnyini ddala agala okufuna Dr. Senjobe ku simu eno 0752 60 24 27 era mu nsonga olunaku lwajjo mu nsonga z'amateeka z'obaddemu ow'ekitiibwa Honorable Mathias Mpuuga yavudde naga atwala Robert Kyagulanyi Ssentamu Nyaani Ssewanyana mu kooti olw'omwogerako era ebyakalebule ababale buddani Mpuuga bamuwayiriza obanchi kutandikire wa Shalom kankutandikire mnaku gwali gwa 26 obeera ina Frank Ntambi boge na funa 360 degree mpulira wali baddo mpulira nga wonyane kachai sijalira mu kamera ati kati ero broadcasting ya YouTube sibiri ebya Bali Francis waliwo abalumu enjala abaye gwengoolya akolime 26 Alan Ssewanyana ayingira secretariat ya DP Simon Deka yaganye tukole ejjo kati ankubira tuteke nemo non disturb yabadde alina okujjajjo he's not professional andeke 26 amma mukalulu aka president 26 omu ku bali besimbye ku ntebe yali Alhaji Nasase Ntege Sebagala ku kadi ya Sebagala esimba kwa president najja ku black yamala nakomawo 26 ku ballot paper ngakwali yes yaleta yasoma yamala nasoma yamala natukirize bile byalyo byali 98 buzibu yali afuno kadi yamala neyetereza nawo nakola campaigning team gye yakola yali secretary wa secretariat yali Alan Ssewanyana awo watandika okuyingira ebyobufuzi ya DP 2011 najja kuba kansala bwa Makindye West LC5 Kampala tuba tuliyawo 2013 mu biseera biringa President Museveni bayiyiza buli kimu kyonna kyo kukakanya Lukwago Elias okumujjako amaanyi ge agali executive balese executive director ED Jennifer Musisi balese minister wa Kampala bisire yali Frank Tumwebaze balese bichi nga Lukwago ina mandate y'abantu bali Lukwago yali wa amaanyi Shalom timuleba ku bantu b'amaanyi anti bamunafiya amaanyi ge bagalyebuula bagatolako ni Lukwago yali musajja wa amaanyi ono mu Kampala kibakola ni bayita mbakansala ni batuuza tribunal ni bagala okumujjamu obwesige jukira incident eyo yokwagala okujjamu Lukwago obwesige Alan Ssewanyana yomu ku bakola ekyali kitasuubirwa nadduka ko Lukwago yali amaze okubanga awabira process eyo yonna Alan nadduka nafuna court order n'agireeta mu tribunal ojukira okusite hall Alan n'alinnya ne ku mmeeza waggulu n'agiwanika court order yino process temwena kubeera nga mugikola Alan n'akwatibwa bulu n'akwatibwa n'ayuzibwa amasaati n'afulumizibwa n'agenda n'asibibwa eno process n'egenda mu maaso ne bajja mu Lukwago obwesige the court yamala n'ekyo overturning process eyo kati process eyo ya 2013 yefuula Alan Ssewanyana omuganzi mu byobufuzi bya Uganda that was the moment obo kitegeera he was his moment yamumakinga bwebala omumakinga 2015 nabiranga ali rape ng'ayengedde najja kubwa MP wa Makindye West n'awangula awo naona tuli mu DP awo naona DP mu kaseera ko 2016 ekisanja kya 2016 paka 2021 enkolagana wakati wa president wa DP Norbert Mao n'ababaka abali mu DP era abali mu Buganda nebeera ng'erivere sawa okuba kulondebwako mu 2011 bajjanga bakiwakanya naye wali they could compromise mpola nga babeera mu baliiro mu munda we batyo but tugenda mu kaluka 2016 bali balese was it subi ya 2011 baliwo alliance daje bali balese tuddi guni n'agigaana Mao
Mao wagigana jukira yo bone badda ku side ya Besigye so ne abale bowling nga barebo MPs mu DP kwe kwali bano wamanga Mathias Mpuga Nsamba oyomo omubaka Betty Namboze bakireke abo babiri Elias Lukwago yennyini abo basatu akali amaggwa abo bana Joseph Sewungu abo batano Lulume Bayiga owebuyikwe abo mukaaga of course Alani yali akyali muto nga yakajja ne bano basini abalinga 7-8 bonga tebakkiriziganya na Mao kati nabera nga bali mu DP ninga batudde mu matitiri batuzizako kugunyulimu we batyo era jukira ebigambo ebyawanyisibwa nga wakati wa Nobert Mao ebiseera ebimu ne Lukwago Nobert Mao ne Namboze nga era ojukiranga engero zebegeresezanga musimanyi olaba omuntu munda kungulu orange green munda yellow naga nalaba omuntu kungulu green munda red we batyo nibebedanga beretera kali sana kituuka nga tebakyalina butuuliro mu DP Mao yabalemerera okujjamu okunyigira muli buli bagamba Mao namanyi gayina tagayina si yagewa waliwo abagamu abalala kakati wakati awo DP yali yamanyi ngene ezempaji nga wenzi kugambi nenga n'amanyi bagazika sako n'okugewola kusaidia FDC nga balina alliance yaabwe ojukira bulungi nnyo wokutuwaka yakola omubaka Mathias Mpuga Nsamba because yamukulira wokutuwaka bebawo ba mobilization nabiranga agikola era ebimu ku byakyawaganya Dr. Kanokiza Besigye ne Mathias Mpuga Nsamba byava ku engeri wokutuwaka gyagwamu era ebiri munda nga bigamba nti ebasa yakola ki yayite wa Mpuga ebintu ne stopping but that will be a discussion for another day but byogerwa obo kitegeera now 2017 ndibukulukira nno mukama wange 2017 omwami amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja n'avuganya ku bubaka bwa member parliament wa Kyaddondo awo mu by election ngatunka ne Apollo Kantinti amazo mujja wamala okutunka awo Dr. Amina Bobi Wine yafuna obuzibu bungi nnyo mu kukakasa ba seasoned politicians abaliwo mwendo osinga n'okumuwa kaadi teyafuna either ku FDC oba ku DP najjanga independent era batono nnyo kwabo benjogedde abagenda ne kuzi campaigns ze kuberanga bamuwagira naye nafuna abantu abalala bamuwagira nawangula n'ebitundu byali 7 ku buli 10 nawangula akalwa it was a landslide victory bwato nayingira ebyo bufuzi ngenda kubula ebigattaganya lwaki Mpuga ayagala okutwala Kyagulanyi alanisibanya na mu court 2018 ne tugenda mu kaweefube oyo owa by elections ezaaliwo zaali zino wammanga by elections ezo nga zaafuula Robert Kyagulanyi Ssentamu ekintu kyataasuubira nti ajakifuuka mu kaseera akatono togera ku by election yali ejinja eya Paul Mwiru togera ku Yebugiri eya Basalirwa togera ku ya Arua ya Kasiano wali amasasi kati eya Arua ne zino zene ssatu Bobi Wine yali fundamental nnyo olwa mobilization strategies ze yakola erinnya lye na byonna nti byayamba abantu aba basatu kubeera nga bawangula by elections ezo by election kuside opposition ebeera nzibu kuwangula olw'ensonga nti amaaso kuside ya NRM gonna gabeeraawo seberegedda ko esobo kujju bonna kuleeta state resources zonna military byonna naye ezessatu yaziwangula consecutively nga aziddiŋŋana kakati ekyo ne kimufuula omusajja yali ow'amaanyi ennyo nnyini ddala n'atandika okuwininga nafuka national character mu byobufuzi wano yali jinxed ng'asalawo kyavudde wano mu Buganda awangudde ewuwe agenze mu Eastern awangulidde Jinja ne West Nile eyo gye yafunira ebizibu ebyaliwo okufa kwa Yasin Kawuma naye okukwatibwako wakwatibwa bw'ati ensi yonna eggwanga Uganda n'ebitundu by'ensi ebimu ebisinga ne bisannyalala awo nno omudigido oba omuggundu oba movement ey'amaanyi gye bayita people power movement n'etandika wetandika ne spreadinga era slogan n'etandika people power our power it was just a movement nga Bobby akyali MP Kyaddondo bakwogatta ne instances n'ebbiri zaali mu parliament okwali 1 ekyokujjawo
yali Exercise Duty Amendment Act gye bali bayita mu 2018 ey'okugyawo OTT ojjukira OTT ebiseera ebyo sebo nga batujjako nusu bibiri akyaliwo OTT Laida wali OTT saliwo lyagana okuyita n'akwata abantu bano wammanga ne bakkirira downtown okwali omwami Dani Magic okwali Gonza okwali mukwano gwa Raymond Mujuni okwali Joel Osenyonyi ng'akyakola ku NTV ne Raymond ng'akyakola ku Daily Monitor okwali Patrick Salvador Idilingi bayaliko awo abantu we batyo naye ng'okwekalakaasa okwo waali suubidde nti maybe bali ba seasoned be bali kubaddemu ne kakati naye atandika awo n'ababe abatali very well known nnyo mu byabufuzi n'incident ey'okubiri era ya making Bobby Wine ne People Movement okubeera ey'amaanyi era y'embeera y'okwagala okujja ekkomo ku myaka togikwatako bonna beegattira bamba opposition MPs abasinga okwagala okugisibira ekkuuli omwali okulumba parliament ng'emisana ttuku ng'amagye gagiyingidde emboko n'ekola ki emboko n'evuga mu kaseera ako eyali de facto opposition leader tuli mu 2018 awo yali Dr. Kanokiza Besigye now ne wajja lift mu opposition Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'alina goodwill y'abantu naddala abavubuka abamu ku baba bali bagamba nti maybe walina okubeerawo omuntu omulala omupya akwata omumuli guno okitegeera because out of desperation abantu okuyaayala n'okuyaggayaga babeera batrying out options ezibeera ziriwo ne babeera nga batebolinga ne balaba kati Kyagulanyi oluvannyuma lwabiri byali amaze okubeera ng'akola byonna byamuyambako okubeera nga awininga trust y'abantu abasinga mu ggwanga naddala abavubuka yamuyambako creating omudigido ogwa People Power Movement era jjukira lift yali ey'amaanyi nnyo nkujjukiza 2020 ndowooza tuyingira covid awo tuli mu covid wakati embeera eyali embi nnyo yalabikako wakati w'abawagizi ba People Power Movement n'abawagizi ba FDC side zaabwe emmengo ku CBS ojjukira bulungi nnyo nga bagamba dokita ebyo nebibeera mu opposition niyo nga mulimu opposition wenyini kwani alina okubeera nga akwata omumuli mu kalulu ka 2021 now People Power Movement mu kugenda mu kalulu ka 2021 bagiremesa okugiregistalina ng'ekibiina ky'ebyobufuzi bali bagala juwandisa nga kibiina kya byabufuzi bagenda okutuuka eyo nga waliyo bureaucracy mu nnyumba y'Electoral Commission ni amateeka bekimbwa atasemanyi balamu yawandiisa ekibiina byali bingi so People Power neegaana yet mu kaseera ako bali balina okufuna ekibiina eky'ebyobufuzi baleeta abaka ba parliament ne Kyagulanyi afune kadi kwagenda okujja okuvuganyiza President Museveni awo ne bagenda mu alliance abaaliwo n'ekibiina tuli mu 2020 awo kye bali bayita NURP ekya Kibalama ekyaliwo kuva 2004 bakigendamu Kibalama n'asiizinga okutwala obukulembeze obwaggulu ne baddamu n'okukola obukulembeze obupya ne bawa Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere president waabwe wayita emyezi gyalinga 3 batandika okulwana NAP ne bayita mu Kibalama yennyini n'agamba nti okuwanyisiganya obuyinza mu kibiina kya NAP he was coerced by Kyagulanyi and his group n'olw'ensonga eyo kibiina kiki na biki ne bagenda mu court nesalawo negamba nti okukyusaganya kwa gundi kwali kutuufu era NURP ne rebranding okuva ku NURP nefuuka NUP National Unity Platform ennaku z'omwezi zali Agusto 2020 awo nno olunaku lw'enkeera wetulengerera trek eya DP block nakunyonyodde balyo mwalimu ba MPs 16 mwalimu ba division mayors 6 ne ba deputies babe bonna ne ba councillors abayitirivu ne bagenda era omukola abasinga mu kujjukira gwali ku kitebe awo ekamoocha omwali okwayambazibwa okuweebwa kadi y'ekibiina kadi ya membership ey'ekibiina n'obukoofiira era mujjukirira Ronald Mayinji yaweebwa ekikoofiira ekyali kya Eddie Mutwe nga tekimutuuka bulungi nga kimulebera ojjukira bulungi nnyo awo no ndi mu kujjira so ntugenda mu kalulu ako nga DP block ekulembeddwa Mathias Mpuga Nsamba akonvinsinze banne bonna ne babeera nga bajja mu kibiina ekipya ekyali kifomingiddwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ekya NUP awo tugenze nno mu kalulu akalulu kawedde ebyaliwo mu bijjukira bunsagala bibajjukiza naye tuba twakava mu kalulu waliwo akayita emyezi 3 ne wabeerawo okukwatibwa kwa Alan Sewanyana saako ne omugenzi Muhammad Segirinya ku misango ejali e Masaka ku bijambiya ebyali e Masaka yemujjukira obulungi ebyaliwo wakati wa May 2021 mpaka mu June 2021 ne babateekako emisango egyo nzijukira bulungi nnyo yali CID Director
Akulo Grace Akulo ya na basamoninga na bikibe na tugenda okulaba asajja bintu biri serious babakutte babataddeyo babawadde zibeiro babaddamu babakwata olabanga bamalayo almost gwali jali myaka ebiri almost nga gigenda kubeera nga gikola kinga gitu batu wenkuzaako kema begeera nga tugenda mu kalulu kennyini waliwo abaana abalaba NUP abakwatibwa mu lukuŋŋaano lwali luuka abakwatibwa abayitirivu ennyo ne batwalibwa no luko bakalangala emu kwezo Sky bamukwatira Kalangala Kalangala okwali Eddie Mutwe okwali Nubiani okwali abo Sky n'abalala nabo ne babiranga bakwatibwa kakati Mpuuga ayingirira ludda mu nsonga ezo nti Mpuuga ye one bado ba Alan okujja eno was fundamental nnyo nti yaba convincing naye ekyali kyewuunyisa nti nno emisango egyateekebwa ku Alan n'egyateekebwa ku musajja wa mugenzi Segirinya gyali giri Masaka Masaka Mpuuga gyali omukulembeze oba kitegeera kyovulaba abantu ne beebuuza ne bagamba kisoboka kitya kino okubeerawo mu mbeera eyo naye muzimu ku negotiations ezaaliwo mu kuteebwa kwa Alan ne Segirinya omukulu Mpuuga yazirimu omutwe era negotiations ezo yazirimu era ye contradictinga napamba lesize na butambi wano yasoka ne yeegana mbu teyabirimu but wano mu kufiirwa mu kufa kwa Segirinya n'amaana ayogera nti no yakola ki yabayamba kubeera nga bakola ki nga bavaayo so negotiations z'okuteebwa kwabwe kwakola yakola ki yazirimu. Now Mr. Bobi Wine, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku lunaku olwa okosejjo lwadde kumeka lwakubiri we yabadde ayogera n'ab'ekibiina kye bawagizi nakyo bonna bonna waliwo ensonga maaso essaawa zino eriwo ey'okukwatibwa kw'aba bodyguards ba Robert Kyagulanyi Ssentamu omwali Akirewo Kivumbi mu kusooka omwali Gaddafi omwali ne Smart ne ku keesi eyo kwaliko Eddie yamala n'akwatibwa wiiki eyo nga tutumanyi najjaali then ebyaliwo omukulu najja n'agamba yamulina limuyigiriza Lunyankole ebikoze bitya Eddie abaamulabyeko embeera gye yabaddemu embi ennyo yabadde annyonnyola bamukozesezzaako waterboarding ogimanyi okussaako akawero babeera nga bakuyira amazzi nobeera nga drowning nga babikozesanga mu makomera wano ku Guantanamo Bay era in fact yali ICC ne Human Rights Organization ne bigamba temuddamu kukosa tactic eyo gye bakozesa ku Eddie ne bamukuba amasannyalaze ne yamunyoola ebitundu bye ebyekyama ne bamukuba buli lunaku ne yamuwanikanga waggulu ebyo ebigambo nno Eddie yabibuulidde bagenze mumukyalirako mu kkomera lunaku lwajja embeera gye yakola ki gye yayitamu etali nnungi kati Eddie yatuleetedde embeera eno eya Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvaayo n'agamba naye bannange tuli wano because omusango ogwo gustretchinga ku byaliwo e Masaka bwe bali bagenda okuziika Pascal ojjukira confrontation yali wakati wa Abedi Bwanika ng'ali mu kwogera ebikikinyika eri Robert Kyagulanyi Ssentamu then n'ebyaliwo scafe ezaaliwo na biki byonna twagenda okuddamu okulaba nga waliwo emisango egyagala okuleetebwa nti nno babodegaadi ba Kyagulanyi bakubye bannamawulire b'e Masaka abako n'ebyabo era omwami oyo munnamawulire oyo akulira abannamawulire b'e Masaka Farish Magembe n'akola ne press conference awo n'agamba bagenda ku boycotting activities za NUP bagenda gikavaringa babakubye bagala justice mu wiki eyo yennyini aba NUP ne bagamba ffe singa mutuwa evidence tugenda kukola internal discipline mu ba bodyguards baffe oba nga ensonga ezo zabaddewo. There was nothing that was produced. Ongamba otero convincing otya mu bamawulire abayitirivu bonna abaaliyo nga there was nothing recorded of the assault eyali egambibwako yet it could have made some news ate nga baali bakolera Mathias Mpuuga Nsamba at the exact time nothing was produced. Kakati ate the same Farish Magembe ensonga zino nga zibaddewo ezaba Akirewo Kivumbi yavaayo sabiti nga 2-3 emabega n'agamba nti ensonga zino bazihijackinze bannabyabufuzi era bo bazivuddemu kubanga ebiri mu buvunaanibwa bali bo tebabibakolangako the same Farish Magembe. Kakati ekyo nkikuzimbira okulaga ekifaananyi ekinene ekya abantu ab'enjawulo abali mu kukozesebwa okubeera nga batuntuza ba bodyguards ba Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era nga beekusiza Masaka ebyo nga tebeeyawula ku linnya Mathias Mpuuga Nsamba. So kyekyaleetedde Robert Kyagulanyi Ssentamu okujjukirako keeki emabega n'agamba bannange
Alan ne Sewanyana ne Segirinya otwajjanga okubakyalira mwatugambanga nti mwakizudde mwe mwennyini tino omuntu ali emabega okusisibwa kwammwe Mathias Mpuuga Nsamba wembeera nnimba jangu ogambe nti bannange omusajja bayogera bya bulimba oba byayogera bituufu Alan kwe kuvaayo nayogera statements zeyayogera ng'alinganga aweereddwa omugwa either agweteekamu yeetuge oba nedda because ne Alan yennyini abadde amaze ebbanga nga tajja ku kitebe ku nsonga z'ekibiina omundi gwe yasembayo okujja ajja ne Luswa nga amutembeeta aweebwe kaadi the other week yali agize 2 weeks yali azze kubya Segirinya nga amulambi gwe guleeteddwa so abadde ayina embeera eri enstranged n'ekibiina naye wakati wa Mwanga Kivumbi okugamba nti nno babawadde ennaku 3 ba MPs aba bali mu kwebuzaabuza either baluzinge membership y'ekibiina oba ki beetereze so mutwalengeredde Alan nga akoze eki ngazze Alan wajja musajja n'agamba kakati Alan ebigambo bino jango either bijjewo nti tebyali bituufu oba ogire Alan najja n'ayogera n'abeera nga ayagala kuvugira mu nnyoto wamulaba wamuwulira bamubuuza ku bakulembeze b'e Masaka be yali ayogerako oba bali bayogerako n'aleeta amannya nga 7 n'amugamba ani yali abakulembera sajja watu kwe kujjayo erinnya lya Mathias Mpuuga Nsamba nga lisinkinga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kyebadde akola kyebadde agamba so embeera yaviiriddeko politics embeera yaviiriddeko ani Mathias Mpuuga Nsamba okugamba nti abatwala mu kooti teyabikolako teyabyogerako byonna naye of course nga we twogedde ebyobufuzi yes mu ebiri mu kubeera nga bizannyibwa and they are all good players bajja bizannya mu ngeri mu interests zaabwe zinabeera ziri best naye mwene situation ndabamu Alan nga yayinza okulira mu kavuyo lwaki Alan abadde tamanyi ngeri gyayinza kufuna kaadi mu kaseera kano ebadde eri mu jeopardy naye ate omukulu wajja n'agamba nti abana abatwala babiri bayogedde then kibayingira Alan sympathy eno mu ba constituency okitegeera era Alan ate Alan naye omusaasira Alan is a loyalist ewa Mpuuga kunyonyodde okuva eri mu DP because ebita byonna era singa walaba the body language n'ebigambo engeri gyali abikaluculatingamu tiyayagala kuwaayo direct linnya eryo okitegeera ante ekyokukaka it is upon you okwogera ky'oba olina okubeera ng'oyogera anti kyekugamba nti ebyobufuzi oba okitegeera olina okwogera ky'olina okubeera ng'oyogera whether kikutaasa mu mbeera eyo whether munno omwokya n'obeera ng'ofunamu aizulu so Alan yali mu uncomfortable situation mu kaseera ako omuntu asobola okubeera ng'akuwadde omuguwa oba ng'agenda kugukwambululamu because Alan tabaddeewo na mbeera ndala yonna gy'agenda kwambulisinga banne Makinde West. Now this is a political capital for him. Tetuganye akyogedde senga tebamuwe kaadi. Senga tebamuwe kaadi then it is upon him okuddamu okulaba kyalina okubeera nga akola. But then you can't be here and there. You have to decide where your loyalty belongs. Okitegeera. Mu kaseera nga there is a friction between Mpuuga and the NUP gyagala okujja kaadi. Olina okudecidinga where your loyalty belongs. Nga wekyali ku mubaka Nambozi ne Ssaabaza no bayogera obiwulira. I don't think Alan was yali mukwano gwa Mpuuga okusinga Nambozi ku Mpuuga. But Nambozi yatuuka n'agamba nze this side yeno. Okitegeera. Omubaka Mwanga Kivumbi just last year yafunako ku mbeera. Uyabeera kazitaawo ne byayogera setaga kaadi because ebitya yatuse mu kaseera kano nga agamba I belong here. So mu byobufuzi you can't belong everywhere or you can't belong here and there. You have to decide where you belong. That is politics. Ndi eno oba ndi eno. Kati ng'omubaka Abedi Bwanika. Abedi okuva ensonga zino we zaatandika ye alina ani? Alina Mpuuga. Whether mu mbeera ki omubaka Baagala Joyce alina Mpuuga. Omubaka Juliet Kakande alina Mpuuga. So ne Alan yabadde alina okudecidinga wa loyalty ye weeri. That is politics. You can't be here and there. Kati bamuzannyo omuzannyo yogera yatula. Oli naffe oba oli n'oli. Era n'agezaako kwagala okukivuga which couldn't have worked for him. Tesobola kubeera Newton byabufuzi. Tugende Zanzibar mbajjukira Friends of Trip to Zanzibar okuva nga 12 mpaka 19 July. Those are 8 days. Kweko transport, accommodation, okuya ne insurance. Booking zikoma nga 10 June agalo bookinga
genda Namirembe Abakuli ku Bitaala wapanga bus za Freedom ne Perfect buses kuba ku 0788 42 5952 twala mukwano gwo twala omuntu wa Inter wa PSG katawo n'omusajja mutwale mpola onali mu kuŋŋamba get me a ticket for tomorrow's B2C but like tosobola kwevamu mitwalo 2 bane B2C bantya tugende tubagire ku Terafirikana 2.5 ne tubya milioni 3 mbajukiza Bonoke Friday janga mu Freedom City tugere mu Kigozi concert Bonoke tugenda ne tumwagire Friday janga 16 atenga 17 May Saturday janga tuda Bonoke tugamba mu Sapaso Sansanyu Fest awerogogo tugende yes nango kubajukiza ku kasinage na musole sembayo banafa bamuno watch ku mutimbagano gwaffe ogwa www.munowatch.com ogenda kusayanko films enjogerere zokka mu videos ba Uganda abasukka 30 kuno deciding gwani ngogenda okubangula muno watch yo buli lunaku wait releasing films ezibeera empya but ne films enkadde tezivaayo ne films enkadde upon your request tuziteekayo mu kifananyi ekirungi ennyo mu ddoboozi eddungi ennyo so osasula emitwalo 3 omwezi oba ogenda kufuna service ennungi ennyo filimu nga terimu mbeera yonna ogenda kubeera ng'ogira options imperative nnyo general za movies zona tuzirina anyumirwa action anyumirwa drama comedy thriller horror science fiction twala tugenda abobutundu DJ kuli sweet waffe buli obwaffe w'omukwano oyo gyali shawukaniri gyali uliyo oyo gyali so bannange yes BJM bwe bulungi bwa Munno Watch ogifuna otya genda ku simu yo that is step number 1 o downloading application ya Munno wanuleyo ku Play Store ku iOS wanule omalo okuwanulayo omalo okuwanulayo that's downloading registration nyangu email address of course buli mutale ku social media ina email address ngojiteka email password yangi bateka mu email address frankbalkes@gmail.com then password yange Arsenal will never win champion just kibagamba era ekyategena kukyuka bakukitwala yali cyose obo kitegera but ngoteka mu password yobero oyagadde yinzo kwangu yakalinze enyangu ira nnyo kubanga tebikyuka so wotyo ngogenda ku muteeko omulala nga films zikugira mpiterevu nnyo kuli tulina kokoza obwererezi trials but oyinazo ogenda okunyigamu bagambe esasula akasente prompt yokusasula sente je otekemu wali whether Airtel Money of course oba MTN mobile money mwabakozesa visa card ng'oteekamu enkola yonna gy'okozesa okusasula ebintu online then ng'oteekamu password yeeyo gundiyo ng'oweeyunza ku Munno Watch butereevu so password eyo ne email by'okozesa wali ku smart TV yo mu kisenge oba mu ddiiro ng'owanula era application ng'oteekamu ebyo ne ku PC ku www.munowatch.com ng'ossaako ebyo obulamu ne butambula bulungi nnyo weekumire ku mutindo gobeera firimu enjogerere ne Munno Watch. Story ya Ferrara ise mateeka. Story ya Fesembayo. Erwa story ya. Eya Semakadde. Yalopye NBS, is it? Yes. Abatwala mu mbuga. Giwumbe. Okugiwumba waliwo ekigenda mu maaso. NBS. Semakadde ali bundi. German ne Stella Nyanzi. I don't know where he is. Ali German ne Stella Nyanzi. Onyange twasomanga naye bamuyita Solomon Kawesu. Tante. So Nabulanda musajja ali German bagenda kwa scholarship eyo smart pen bichi yes achali president wa Uganda losate achali mu mateeka ekyanja myaka emeka mugumu ebiri ndozo achali president esaba zino Semakadde ali out of the country yadduka teyagenda buwaze but yadduka olunaku olwaleero yatutte NBS mu kooti ng'ayagala emusasule emitwalo 7 egya $. Iziti 7 lindako sente ziri mmeka wano bannange sente empitirivu nnyo eziri million 3 eza $. Payment of Uganda is 3 million. Ze billion 11 eza Uganda. Wano yasaga nnyo. Kati zayaga tasaga. Now, NBS ran a story on Monday in their gundi gye bakola eya NBS Investigates. Ne bagamba nti omusajja oyo ayina law firm eyo
eyayambako dira omu okubeera nga afera muna business amanyiddwa nga Tana Robert Edward okumufera $840 ejja dola nkumuguza gold yavaamu nga wabicupuli. So that is where erinnya lya Ssemakadde werijjiramu tiro farm eno yafuna ssente ezo ng'eyita mu Stanbic Bank neziri distributinga newaako bashasha abasuubula gold bweyawaawaakaawo naye story eyo eyina ebituli bingi nnyo. It doesn't look like an investigative story kunze eyagiraba, but it looks like something that was orchestrated to character assassinate the person of Ssemakadde Isaac. Laba n'erinnya lye bagiwa erinnya Bang the Gold. Eninga, those are the good catchphrases zani za NBS za Ssemakadde. Is a bang the table. Bakozesa. Alaka bang the goal. Something like that kye bakozesa. Ng'olaba nti kiteeketeeke, it is aimed kubeera nga they target Mr. Isaac Ssemakadde. Isaac alina ebizibu essaawa zino. One, mu nkola ye ey'emirimu na lwaki abantu bamuwagira, he became as yajjanga a radical person atayagala kumanya olw'emivu y'emiyitirivu egyali giri awo. Ye n'agamba approach ye egenda kubeera ya extremism, okubeera nga Uganda Society ekola ki etereera. Wakati awo neyesanga mu butyabaga bwa mirundi ng'esatu, yesanga mu katyabaga akamudusa mu ggwanga Uganda aka Justice Musa Sekaana, contempt of court alina bye yamuwa ebibye. Wentegwe ngamba alina bye yamuwa nkitegeeza ku bigambo. Then n'omukyala Justice n'omukyala oli Abodo yowa DPP, then ne Kiryowa Kiwanuka. Of course Kiryowa Kiwanuka Attorney General ye invisible hand mu kino, kubanga ne mu kalulu ke twagenda mu Uganda Law Society abaaliyo n'abakwano bange bakansa bangamba nti it was the protest vote. Kati protest vote kyeki mu situation ya Ssemakadde wekiviirayo obulungi. Kinyonyola. Ssemakadde presents himself as someone ataligoberera eyo nnono ey'abalooya busimanyiro ya nosala akaviiri bootu alina zigangunze engeri gy'ayambalamu, engeri gy'ayogeramu ebigambo bye, eyo kitegeerawo ebityo. So weyajja abantu ebakubeera nga Law Society yali yatereera teyalifunye kalulu Uganda Law Society, but abantu bagamba kulwa omusajja ono engeri byatukozeemu Kiryowa Kiwanuka abasibireko abakulembeze abamu. That's what they said in private conversations zinanywa nabo. Tugeye tulonda ono. It was a protest vote. It was a protest vote. Ne bamulonda. Kakati mu kumulonda naye n'aki continuing extremism eyo na biki byonna byonna. Twakolako story naawe y'aba twins be yali agira nabo ne bavaayo. Ne bagamba yali abakozesa. Webityo. So alina ebizibu wano ebimututte mu ggwanga erya Uganda. Naye mu bbaluwa gye yawandiise letter of intention to sue ekyamazeeko embiibya ebbaluwa eyamuzeemu because eyiye agiwandiika ng'akozesa olulimi lwennyini olw'amateeka respectfully n'agiwa NBS. Lwakuba kati nekye yakozeemu ate ekirala yabadde ateeka ebbaluwa eno exiye ali n'akozesa naye olulimi olulala oli defamatory erikinikaliisa n'ebigambo bye yamusi bisobola kuddamu kwogera wano. But I think naye ali mu kulwanirira ati wali bamudefaming. So that is there is a contradiction there. NBS ng'eyita mbalooya baayo oba Next Media ng'eyita mbalooya baayo abamanyiddwa nga abamukiibi and Kyeyuni advocates bazzeemu ebbaluwa eri mu kudiscussingibwa nti nno ya kibuyabuya nnyo, tewa mateeka kitiibwa and they are full of arrogance and they pay for it. Yabadde egamba reply to notice of intention to sue. Now mateeka kadinga ebbaluwa gye twasomera King Sir lawyer Sefco aba alina lawyer alina okugiddamu okitegeera bakola ku bina baby n'addamu n'ennambwa whether nti ebyogeddwako biki to proceeding. Bano bawandise ne bagamba we act for and on behalf of Next Media Group herein after referred to as our client on whose instructions we address you as and we acknowledge receipt of your notice of intention to sue in respect of Bang the Gold. Kinadde nkugamba kiri Bang the Gold ebagituuma investigative story. Radical New Gold scam
NBS investigates, wherein you state that you act on behalf of Mr. Isaac Semakadde, to whom we respond. Actori incumbent onus propendi. For every pesi is dominus ilitis. Whether success follows is another matter altogether. Please sue. Webazeemu nengo olwo olulimi terukkirizibwa mu kuwandiika mu yes balina olulimi lwabwe olw'amateeka olulibeera formal olina okikipinga with respect noddamu nnyingo ku nnyingo oli bya addressinze okitegeera tolina kuwandiika lulimi lubuzaabuza nga luli bataddemu olulabika ng'olulatini ebyo weebityo please sue with the bold black letters. Yes. Era omwami namukwano wange amuyita Everest. Mugagga yawandise ku X n'agamba, dear lawyers, that response to Isaac Semakadde's notice is unprofessional. It started with SCKK, and hopefully now with hindsight, he must regret setting such a bad precedent. Even if you are 100% sure of your defense, you have a duty to accord a respect response. So tujja kulaba gye binakkira fewe tuli NBS we nebeera erina all the details eziteeka ezimulumika ezirumuluma mu mbeera eyo ezijjeyo so awo tujja batubalinze Twanyo Frank Antambi lwakuna musule bulungi mweraba.